kwebaza abantu bonna bonna abadde babaddewo okulaba nti tournamenti zino zombi zikola ki ziberawo ate ne ziggwa obulungi okutegeka empaka mugongo ku mugongo back to back si kyangu naye olaba tubadde ne Uganda International Challenge ensinga mwamu ziraba 49 ne zijja wano ne tukikola ne zikola ki ne ziggwa bulungi kati sawe ne utogerera tulina abaana abato youth abali under 19 era nabo baba bakoze ki tubamaliriza kandi kiba nti kino ffe kulwaffe era kyobalaba nti Uganda bagamba nti Africa Uganda mu Africa ya badminton mu Africa kubanga ebintu tubikola ne bigwa mu time ne tubanga tournament egwa tewali kikoze ki kisobyemu n'akalu kati kyo ffe nga Uganda kitusanyusa nnyo.